Amyuka mayo ekibuga kye mukono William Makumbi bwabadde mu lukiiko olutudde ku kyalureza ekisangibwa mu kibuga kye mukono ategeeza abatuuze ng'omwaka guno kansa bwetalina nsimbi zigenda kukola ku nguudo nga kano ke kaseera batandika okwesondamu ensimbi beekolere ku nguudo zaabwe. Makumbi agamba nti buli ssente ze basolooza okuva mu bantu abalina bizinensi mu kibuga kino zonna gavumenti ezitwala ne balekanga tebalina wadde ennusu eyinza okubayambako kano ke kaseera abatuuze okwerwanako. Abantu bafu waliwo ebimu bye twagala okubanyonyola naye nga tebaagala biwulira naye nga nige tubabuulira ge mazima lwaki omwala gufaanana bwe gutonga sente tuzirina ne gutakolerwa ate lwaki tubakubira emiranga nga ddala sente weeziri ekyamazima omusajja atwalira ddala sente okuva ku gye bawooza ku wakabalagala paka ku yeyatunda endagala paka kuyama yumba paka kulaisinsi zonda nazi bano babadde bakubye olukiiko ku luguudo olwagwamu oluvannyuma lw'enkuba okutonnya amazzi ne gatwala abakulembeze b'ekibuga kino nga kwe kuli n'omubaka beti nambooze bakireke ategeeza abatuuze nti balina okuva kulindira gavumenti okubakolera ku bizibu ebasoomooza nga kati ye balina okubyekolerako okusobola okubeera obulungi kimala katonda tugenda kati ebintu kubyekolera bwekolezi kyalina gavumenti gavumenti gye tulina eriwo mu ngeri ssatu zokka wabula kino kitabudde abatuuze abamu ne bategeeza nti ku byalo ebimu kuliko abagagga abagala okubakolera amakubo wabula ate nga yo kanso ebagaana kati ate bali kubasaba ensimbi okukola amakubo kyebatagenda kukkiriza emmotoka wanze okatando mere nambuuza wasibe ebinyoli wa kanso nenze ntambuza bano bagamba nti basula omusolo muyitirivu ate nga n'ebiro bino obwavu bubasenkenya nga beewuunya abakulu okubagamba basonde ensimbi okuva mu bbo beekolere ku nsonga eyeetaaga ensimbi esoba mu bukadde bina omwami chairman Joaki Musendi yatugamba twalina bakyambi babiri Professor Ndambi n'omugagga Godi basuubiza okulima ekkubo kanso neyeegamba tebalina olukusa olima kkubo bakwate sente bazitwalire kanso ekkubo lino ligatta ebyalo omuli Kitega, Dandira, Namumira, Nsuube, Nabuti n'ebyalo ebirala. Noweli ni kulabako Delta TV amasukuru.